sebo ne banyabo abalenzi n'abawala njagala okubakulisa ekivulu semavulu ekya Kampala City Festival. Mwebale nnyo okujja, mwebale nnyo okusanyuka, mwebale nnyo okwolesa essanyu ng'abantu baffe ab'omu Uganda, abantu baffe omu Kampala. Ekintu kyali kiyitirivu, twanyumirwa nnyo, mwanyumirwa nnyo. Waliwo ebyokulya, ebyokunywa, ababizinesi baakola, baalaba ebintu bye batalabangako. Twalina abantu ensi n'ensi n'emitwalo n'emitwalo gy'abantu. Batugamba ababala nti bali miliyoni nga 5 ekitabangawo mu kibuga kya Kampala. Mwebale nnyo okufuula omukolo ogw'ekitiibwa, nebaza ab'amakanisa abatuteekamu ssente, ne baweereza kwaya, ne baweereza abantu baabwe, nebaza aba stage zonna ezaaliwo, basponsors baffe bonna basponsoringa stages. Mwebale nnyo tuteekamu akajja, mwebale nnyo okubeera naffe, mwebale nnyo okusanyusa abantu b'e Kampala. Abantu bajja bangi nnyo, baava mu nsi z'ebweru, baava mu mawanga agatwetoolodde, baava mu byalo waggulu wa Uganda, wansi wa Uganda, wakati wa Uganda n'okwetooloola Uganda, bonna bajja. Omwaka okujja tugenda kiddamu, midiya tulina mmwe, mwebale nnyo, mwatuwagira nnyo, tukiddemu neera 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 neera.